Awatali bisaagiriro, poliisi engabe ejulumizza mannyo okufefetta, okuzuula n'okubonereza buli kiisi eyeenyigidde mu kittabantu ekyabaddewo mu bitundu by'e Kasese, Bundibugyo ko n'entoroko. Abantu abakunukkiriza mu bibiri be baakwatibwa ku nsonga eno. Nga mu bo mwe muli n'abakulembeze b'ensikirano babiri. Jeremiah Mutoro, amyuka Omulembera oba katikkiro w'Obusinga ne munnaakulira abaazirwanako Misaali Mukwenda, embeera ng'eyongedde okubagagira. Abakulembeze ab'ennono babadde bakyatuyamba n'okufuna ekifaananyi ekisobola okutuyamba mu kunoonyereza kuno. Mukwenda yandibanga y'asinga okuba mu bulabe. Twamusabye atunnyonnyole lwaki ba veterans abangi abali wansi we wansi w'Obusinga basobola okwenyigira mu bulumbaganyi buno nga n'abantu abalala nga kwe batambulira. Poliisi egamba nti okusinziira ku bantu be yakwata n'abaafa, kyazuulwa nti bangi ku bo baali bamu ku baazirwanako. Kino kikyalemesezza bangi okukkiriza nti luno lutalo lw'amawanga, kubanga n'abagakulira bennyini bakiwakanya era bavumiridde n'okukwatibwa kw'abakulembeze baabwe. Abasibe abamu bayimbuddwa oluvannyuma lwa poliisi okusengejjamu abo be yeetaaga okwongera okukunya babeeko kye bagibuulira. Tuyina kati engeri gye twataddeko 36 tuyina 12 betusigazza betuggyako statement. Okutwalira awamu embeera ejeekuba ku matunga amasomero, bizinensi n'emirimu emirala bitandise okuddamu okuggulawo. Solomon Kaweesa, NTV, akaongezi.